Katikiro wa Buganda Charles Peter Mayiga akubiriza abakulembeze mu kibuga Kampala okubeera abasaale mu kubanga w'emirimu egiyamba abavubuka okwekulaakulanya. Babadde ayogerako eri abakulembeze okuva mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala abakyadde ku mbuga ya Buganda enkulu Bulange Mmengo. Katikiro ategeeza nti Kampala ng'ekibuga ekikulu mulimu ebyokola bingi ebisaanye okuba abavubuka beekulaakulanye mu kifo ky'okubaleka ne bazza emisango. Waliwo obwetaavu okutondawo emirimu mu bavubuka. Wa Kampala amaamiddwa bavubuka. Ate mwina enkola gye mwakola project eriyo chanja. Ey'okulimira awafunda. Buli lunaku embeera n'abavubuka bano mbagamba tiweetaaga kuba na yiika kikumi okulima ennyaanya. Osobola okulima ennyaanya ku lubalaza n'ozitunda mu wino n'ofuna ssente. Enteekateeka eyo tusobola okutambula na nnyimmwennyabo minisita ne ssebo. Abavubuka ne bafuna bye bakola. Kisobokera ddala. N'okulunda tekikyetaaga yiika kikumi kubanga oli ajja n'aba ne yiika kikumi nga ayina ente ataano naye ng'ente evaamu akagiraasi kamwaka amata ate oli nga ayina ente emu nali nzirabyeko ente evaamu lita ataano olunaku kati lwaki ogenda nti nno tojja kulunda kuba tolina ttaka ebyo byadiba. Kamalabyonna wanono wasinzidde n'alabula abavubuka bakomye obwa ssemugayaavu nga baweereddwa omukisa ogw'okwekulaakulanya ate n'abakuutira okubeera abeerufu nga bakola emirimu gyabwe. Tewaliyo nkulaakulana ya DP oba ya NUP oba ya NRM ate nkulaakulana eba ya bwa ssekinnoomu. Bw'ono ogaana okugenda ekyanja n'otayiga bwe balimira wafunda ku kifugi kubanga minisita akukulembeddemu wa NRM omusango. Bw'ono ogaana okugenda okuyigira ku muntu owa DP oba owa kibiina ekirala kyonna kubanga okwekulaakulanya kwa bwa ssekinnoomu bw'omuntu gw'olina okwekulaakulanya era tewaliyo gavumenti eri wabantu makutiya ga ssente ne bagaggawala. Gw'olina kulaba kino kye baleese nze nkinnyamba kitya. Sigamba bino byanguzi nedda ngamba kuyiga n'okukukwatirako n'olwekyo bw'obawo enteekateeka nga zizze nga ziyamba abavubuka mu Buganda tulina okuziwagira abavubuka beekulaakulanye. Weekulaakulanye nga bw'olwana ebyobufuzi bwo naye bw'ozira baga nti omuzizi azimba twe. Minisita w'ensonga za Kampala Hajjat Mensa Kabanda tegeezezza Kamalabyonna nti obukulembeze bwe yatuukako wakubukozesa nnyo watali kulwana ntalo za byabufuzi. Era tuli bantu abatazze kulwana kw'ebiseera ebisinga batubeera ku radio zibatubuuza muli ba NRM baminisita abadde mu Kampala mbadde mwana ne Oweekitiibwa Erias fembi ne mutabani wange tetwazze kulwana tetwagala nkulaakulana era ekigamba kyonna nti kyankulaakulana. Oweekitiibwa Katikkiro tujja kujja tukisome tukisomese n'abantu kuba nkimanyi nti enjovu we zibeera bwe zirwana obusubi bwe bukola ki tetwazze kuweereza bantu kubanga tuli bakozi onoabadde mu binazi nange ennima ate nayigira wano Buganda okulima nga ngenda mupowesa ndi mulunzi wa byennyanja nina olusuku naye nga byonna mbiyigidde ate mu programu z'okola wano. Omumyuka wa minisita wa Kampala Kyofa Togabye Kabuye ategeeza Katikkiro nti obwavu bukyali muziko gwa maanyi nnyo mu nkulaakulana y'abavubuka naye nga kalumusambulira okusinga avudde nnyo ku bavubuka abo obutetanira nteekateeka eziteekebwawo okwekulaakulanya. Tukizudde nti abavubuka abakola ebitundu 70 ku buli 10 mu Kampala bagenda n'empewo nnyo basumbiibwa mangu ku bintu ebimu so n'ensaba tutulambike engeri gye tuyinza okukwataganyamu ensonga eyo era saawa eno tuli mu kaweefube etambuza emyoga. Waliwo abantu naddala abavubuka abo abakyala n'abantu abakola emirimu egimu naye ng'emirimu gino gye bakola kya wansi nnyo nti ebitongole byonna eby'ensimbi bibayisaako amaaso. Katugenda tugezaako okuwa message eri abantu nti bagende mu bibiina biri bye baabalagira. Minisita Mensa Kabanda n'omumyuka we Kyofa Togabye baguze certificate za bukadde bubiri obwasinza Uganda okudduukirira emirimu gy'embuga. Minisita w'ensonga z'omunda mu ggwanga Meja Jeno Siverino Kahinda Otafiire asinkanye ababaka ba paalamenti abava mu Buganda n'abasaba bakolere wamu ne gavumenti okulwanyisa ekittabantu ekigenda mu maaso mu bbendobendo ly'e Masaka. Ababaka bano olwaleero babinaanise nga tebolekedde Masaka okubagiza ab'oluganda lw'abo abattiddwa n'abatuusiddwako obuvune n'okunoonyereza ekivaako ettemu lino oluvannyuma boogereko n'abakulira ebyokwerinda. Wabula nga tebannagenda basoose mu nsinkano etakkiriziddwa mu bannamawulire ku paalamenti era oluvannyuma Minisita Otafiire abuulidde bannamawulire nti ettemu eriri e Masaka litambulira ku byabufuzi. Mwebiri mwemu ensonga nyingi mulimu abadala b'obufuzi mulimu abatemu mulimu ki naye
Zepisawa na wapi ya ufuzi. Wotaja kukora nafe. Kujia kumanya nto huyu. Ruwati ye kweka. Yete vimu kwa tako. Awantume wa mruonda. Ye ruwati buno tanyi muta tagara kweka takufe. Hali kuchi. Wana Masaka wali mkutia. Njagara ku tegeza wana Masaka. Fenga government kukora tugeza kukora chona chona chisowoka. Okuzo utene nkevu. Otafiire yomwa gambi enti ya wakabona nebanda Masaka balino kwa idawamu ne government yokuwa nisa ebikulu angabino. Naise abakulembeze togele kusonga za Masaka. Kuwanga babantuwe Masaka bebalonda. Njaga leko wategeza ebili Masaka. Noku wagamba honga abakulembeze abalonde wa. Benyi gire kuwa nisa ebikulu wa Kuttemu ebili Masaka. Bakole nafe. Abo abagara. Saga na kwa gamba tuwa haa, wanabu. Haa, kubanga, webyo kutere nkevu. Tevina dini, tevina chichivina, tevina Uganda. Obutari kutere nkevu, kujuu wabu mtu ya naa. Kwa hango, niza gamba, zi haa, nize nime mba wa parlamenti, nduwa nufu, echiro, chita umuona, niwa mkubu. Toja gamba, taa, chita gamba, niwa nufu, na hewa mkubu. Haa, hawa inarema babata, hawa nufu babata, hawa dipi babata. So, tutuwa gara mtu ya naa, wadjeko, obutari kutere nkevu, ya Masaka. Sente wa kabondo kawa kabava mbuganda Muhammad Mwanga Chivumbi alabudde government ne minister y'Otafiire bajje byobufuzi mu nsonga y'ettemu ye Masaka n'agamba nti bano byobufuzi abaagala okujjawo government ya NRM teri yadde omulundi ogumu bali enyigira mu ttemu nti batwala obuyinza ku NRM kubanga ebyabwe bya musana. Ate twagala okulwanyisa gavumenti tetukole ebyo tusimbawo omukufe n'avuganya olwatu nga bwe twakola mu kalulu akakola ki akagwa tetutwetaagisa agenda toteme mukazi yatoke so ekyo si kituufu era tufe tusaba gavumenti ejjemu ebyobufuzi etwale obuvunaanyizibwa bwayo ekomye ekitta bantu mu kitundu ky'e Masaka kwe kati bagambye emitiyaana eminakiriza basuddeyo ebibaluwa so kati babuuse batya mpigi ne babuka ne badduka emitiyaana so twagala kitta bantu kikomereda. Amasasi n'omu kugubalagala binyonse mu Lubigi poliisi be badde egumbula abagoba ba taxi n'aba boda boda abadde balwanagana. Omusasi wa Ferukenge Sharif kagatuwe. Polisi wetu kido kutawulula olutalo luno olwa boda boda ne taxi ng'omusaayi gwayise danti aba boda boda obwedda bakubagana amayinja n'abagoba ba taxi emotoka eziwerako zoononeddwa endabirwamu nga bazikubamu amayinja era polisi egenze okutuuka ng'omusaayi gutonya mu bavubuka bana aba boda boda awamu ne taxi wabula paaka oba stage gye balwanira ey'omulubigi abaakola oluguudo luno oludde nansana paka eyo ba stage eyo bajigobawo dawo balabagoba ba taxi ne boda boda ne jebuli eno bachalemedde mu kifo kino ekiwaliriza polisi okukuba amasasi mu bbanga n'omuko ogubalagala okugumbulula oba okumalawo olutalo luno era abantu abasukka mu 10 bakwatiddwa mu mbeera eno twogeddeko ne sentebe owa stage oba wa paka eyennansa na wano Kevin Masanyalaze mu biro atubulidde nti awo na wabadde olutalo siteji ya gubu wa woda wabula nchi walu waba muku wa kumadembe abale meseze abantu hao Mulubigi endo za taxi ya genda masu security organizio zita aveyo wamune ministry ya works ne inula ito zija genda masu hao wange yosteji zivu mbuchamu za gubu wa woda nine barua kufuwa minister works and transport jino Katumba Amala yafumie barua angalagira police wamune traffic utakiza mburu kasuna kuda mkwa pale tingirao tuine barua kufuwa mwinula zigo mburu kezo mkubo polisi obedda yeyambisa kamera ezo ku ngudo okukwata abavubuka ababadde bakulembeddemu okwekalakasa n'okulwanagana kuno era boda boda nyingi nazo ziyoleddwa ne zisuulibwa ku kabangaliza polisi ne zitwalibwa ku lwakinana munaana akatonyeze munaana y'obujjajja lwasa mayinja Teargas Sharif wano mu Lubigi mu Kampala. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange. Omuntu yennaana wakubadde asibiddwa mu kkomera talina kusosolwa ng'omuwaabi wa gavumenti David Baxter bakibinga bannyonnyola. Omusibe yenna alina eddembe ly'obwebange obutasosolebwa lwa ddiini ye, lwa ndowooza ye, lwa bbala lye, lwa ndowooza ye ku by'obufuzi, eggwanga mwava oba kikyali mu nsi. Obwakabaka bwa Buganda bulangiridde kaweefube ow'enjawulo ow'okusomesa n'okwagazisa abantu enkola eya yinsuwa ey'ebyobulamu nga lino ly'ekkubo abantu ba Buganda ne Uganda bwe balina okuyita okutumbula ebyenfuna.
okunoonyereza okw'enjawulo okuzze kukolebwa mu bakaka kulaga nti ebyenfuna by'abantu wano mu Buganda ne Uganda okutwaliramu bisinga kutaataganyizibwa mbeera ya byabujjanjabi etali nnungamu ng'abantu ebitundu 7/10 kyenkana ssente ze bafuna ziggwera mu malwaliro. Babadde yeetabye mu kusomesa abantu ba Buganda mu musomo ogwa yinsuwa ogw'ebyobulamu. Insuwe yebyobulamu bakaka ba Buganda ogubadde ku mukutu ogwa Zoom, Senkulu wa Wind Insurance Services kulirwa insuwa ya Buganda tubere balamu Jennifer Mirembe Sensuwa alambisa abantu basaba sajja beetaaga okujjanjabwa mu nkola ya insuwa yebyobulamu obutagwa mu nsobi nga beetaaga obuyambi. Claim form we ne jange likebyo munange ba mujanja ba cosmetic ba mujanja ba ubomwenge ba mujanja ba ratibet society food supplements kugenda kuteka ke kigambo rejected na basawo mudwairo tubagamba ati ebyo byonna bina bitwogedde ku bakalisti bakaina kadiyo eyamirembe tekola wanna mutebi totandika kusasula yo sente mudwairo no gabanti nina kakadi na kera video muzi janjabe mbaweye mitwalo jange 15 ninda kusaba ba yesu wabajisasuli enkole yeyo kusasula over refund weri na ye refund ejetia singo wela mumbela ngo ino kusasula sente so nga toko seza kadi na kusoka kusaba tumalo kuo lukusa Miremba yanju denteka tekigendo kuhitwa mwabantu wa saba sajaba funampolo kwe yunga kuinsua ebi obula mwetu midwa insua katono katono Njagambye nti eno nno egenda kusinga kutunuulirwa nnyo ndwadde nga omusujja gw'ensiri ne typhoid ebisinga okutawaanya abantu naye nga yakusasulirwa akasente katono ddala. Dr. Mutyaba Frederick, ssentebe wa boodi y'ebyobulamu Bwakabaka, akubiriza abantu ba Buganda okuwagira ensonga z'ebyobulamu olwo Buganda ekulaakulane ku misinde egya waggulu. Ensikana eno yeetabiddwamu omumyuka asooka wa Katikkiro wa Buganda oweekitiibwa Dr. Hajji Twaha Kawasa Kigongo, Minisita y'ebyobulamu Bwakabaka oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma n'abakungu mu byobulamu wano mu Bwakabaka. Kyaddaaki olukiiko lwa ggombola y'ekitanda mu disitulikiti y'Ebukomansimbi lutudde ne luyisa obukiiko bwa ggombola eyo 5 okulya akakiiko ka bakansala akalina okukola emirimu akayitibwa Geno Purpose Committee akakyuka ggombola ak'ebyettaka ak'ebyamateeka ak'ebyobulamu kw'ossa ak'ebyenkulaakulana. Olukiiko luno okuva lwe lwalondebwa abakiise babadde tebakkirizibwa kuŋŋaana wamu olw'ebiragiro ebyassibwawo mu kwetangira ekirwadde ki COVID-19. Olukiiko lubadde lukubirizibwa Sipiika Kaggwa Ben era lulayizza olukiiko olufuzi olwa executive nga ssente wa ggombola eyo Kamuli Joseph alabudde abalondeddwa okukola emirimu gyabwe mu bwesimbu. Kibirira abalondeddwa n'abaweereddwa obuvunaanyizibwa okukulembera abantu baffe kwe kukola n'amazima, okubeera abeerufu n'okubeera abenkanya n'okuyambagananga ne beebuuza ku basingako okusobola okuba nga bajjayo ekitiibwa eky'obukulembeze obw'omulembe. Njagala ggombola kitanda yeba lolo modo magombola gonna agali mu Uganda okukulaakulanira ddala ku sipiidi ey'amangu n'okusinga ku disitulikiti ya Wakisonga bw'enjuulira. Abalondeddwa okukulira obukiiko obw'enjawulo basabye bannakitanda okwezesa obukulembeze bwabwe okugonjoola ebizibu okusinga okuddukirana ku poliisi buli kadde. Mazze okulondebwa ku lukiiko luno lwa kkooti, naye nsaba abantu baffe mu bitundu basale amagezi gonna baleme nga genda kutwalira ku poliisi bakolagane n'embuga ezibatwala nga LC1 bw'ova ku LC1 juliako genda ku 2 tubwebeeganye jangu ku kkooti yaffe ya ggombolola kubanga ffe tuli bantu b'abantu tubeera mu bantu ate tukolera kumpi bulungi bwa nsi. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basapama gakutuusibwako pikipiki TVS 25 eyajja okugobako obwavu kati nno gyeyune okuva mu Uvrage Ebanda. Ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA kyakasizza nti omupiira wakati wa Uganda Cranes ne Mali mu mpaka za World Cup Qualifiers tegenda kubeera mu bawagizi olw'okwerinda ekirwadde kya COVID n'okussa mu nkola ebiragiro bya FIFA ne CAF. Omwogezi wa FUFA Ahmed Hussein agambye nti abantu bokka abanaabeera ku mupiira ogwo beebo abalina obuvunaanyizibwa bw'enjawulo kyokka nabo baakusooka kukeberebwa. Omupiira guno ogenda kusanyibwa ku bbalaza ejjange naku somwezi mu mukaaga mu kisaawe kya St Mary's Stadium ekitende 10:00 ez'olweggulo. Mu mupiira ogwasoose mpaka zino Uganda yalimaganye ne Kenya tewali yateebye munna olunaku lweggulo e Nairobi. Ttiimu ya Mali esuubira okutuula ku n'enkya ku lw'omukaaga ate Uganda ekomawo olwaleero okuva e Kenya nga abakomonsi bafirimbi nabo batuuka leero. Banafe yagesawa zino kanga malirize mbufunze.
Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga akubiriza abakulembeze mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala okubeera abasaale mu kubangawo emirimu eginayamba abavubuka okwekulaakulanya. Minisita w'ensonga z'omunda Jeno Kahinda Otafiire asinkanye abaka ba Paalamenti abavaano mu Buganda n'abasaba bakolere wamu ne gavumenti okulwanyisa ekittabantu ekiri e Masaka. Amasasi n'omukka ogubalagala binyoose mu Lubigi, poliisi ebadde egumbula abagoba ba takisi n'aba bodaboda abakedde okuwangana mu Bulago. Ge mawulire ag'essaawa zino mwebale nnyo okuwuliriza.